Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako onoteera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange tukyali mu katabo kaffe Omulembe gwa Muteesa ow'okubiri ng'era kano kawandiikibwa omukulu Ernest Kibuuka era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Gavana Cohen atuuka mu Uganda. Gavana Cohen atuuka mu Uganda. Sikulwiseeyo mu mwaka gwa 1952 Sir Andrew Benjamin Cohen yali akolera mu ofiisi y'omukulu w'amatwale mu Bungereza era nga ye yali akulira ekitongole kya ofiisi eyo ekyakolanga ku nsonga za Africa. Yali obwa gavana bwa Uganda ng'asikira John Hall. Omulimu gwe omukulu gwali gwa kuteeka mu nkola entegeka z'okugatta awamu amawanga agaali amatwale ga Bungereza mu East Africa gafuulibwe eggwanga limu eddene ennyo era nga lyefuga mu nkola ya Federation. Mwami Andrew Cohen bwe yatuuka mu Uganda mu mwezi gwa Gatonnya 1952 yalagirawo nga bwe yali agenda okuba mukwano gw'abaddugavu. Yabeewa mangu okusinga abazungu abafuzi abaamusooka era mu ngeri eno n'afuna emikwano mingi ddala. Gavana ono yayambalanga ekkanzu n'alinnya n'akagaali mu kulambula ebitundu eby'enjawulo ebya Buganda. Ne mukyala we naye oluusi yeesibanga boarding okufaanana abakyala Abaganda buli lwe yabakyaliranga eyo mu byalo gye baabeeranga. Ebiteeteeyi bye bingi yasalawo bitungibwe awe Katwe mu kibuga ky'abaddugavu ku njegoyego za Kampala ew'omutunzi eyayitibwanga Ben Eddebe eyali omutunzi w'engoye z'abakyala omukokootivu. Mu lukiiko lwa Uganda Legico Kabaka Muteesa yali alondeddeyo ababaka babiri, Sserwano Kulubya ne Sawulo Lubega. Olwo ng'olukiiko olwo lukiikibwamu abaddugavu bana. Mu Maaci 1953 olukiiko lwa Bungereza House of Commons lwateesa ne luyisa etteeka eriteekawo Federation ya Rhodesia ne Nyasaland. Newankubadde ng'abakulembeze abaddugavu mu North Rhodesia giyite Zambia ne Nyasaland eno nga ye Malawi baleekaana nnyo nga tebakkiriza kugattibwa mu Federation eyo. Naye Bungereza teyabawuliriza wabula ne bagenda mu maaso n'enteekateeka zaabwe. Ekikolwa kya Bungereza kino kyennyamiza nnyo Kabaka n'abantu ba Buganda era ne beeyongera okutya nti Bungereza eyinza okukola ekintu kye kimu ku Federation ya East Africa. Mu mwezi gwe gumu Ssaabasajja Kabaka Muteesa ow'okubiri yakkiriziganya ne Gavana Andrew Cohen okuteekawo enkyukakyuka mu nfuga y'obwakabaka bwa Buganda. Bakkiriziganya emirimu egimu egyali giddukanyizibwa gavumenti enkuumi nga amasomero ga pulayimale, amalwaliro ne dispensaries, ebyobulimi n'obulunzi giddizibwe gavumenti ya Kabaka. Bakkiriziganya wayongerweyo baminisita okuddukanya emirimu egyo emijja. Kyateesebwa emirimu egyo gikolebwe nga enkiiko z'amasaza nga zirabirirwa gavumenti ya Kabaka. Enkyukakyuka endala yali yakwongera muwendo gw'ababaka b'abantu mu lukiiko lwa Buganda olukulu okuva ku babaka 31 okutuuka ku babaka 60. Ku bya Legico gavana yakkiriza omuwendo gw'ababaka abatali ba gavumenti gwongerweko okuva ku 16 okutuuka ku 28 nga kuliko abaddugavu 14, abazungu n'abayindi nabo babeere 14 wabula ababaka ba gavumenti bo babeere 28. Olukiiko lwonna lubeeremu abantu 56. Ku babaka abo bonna Buganda ebeeko na 3
naye era olukiiko lwagaana okubalonda olwo kabaka yennyini n'abeerondera. Abange mulowooza ate bino si bye nsobodde okukutuusaako olunaku olwaleero. Munzikirize nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe. Tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala nga munnange nkuwa ebirala. Aye Katonda akuuma Namulondo.